Kereje chiri nti bambi mbana mujamba zadde. Mukwata ni mudiza bazadde be kata atemba na akora. Kati ngawo ntonna ba mujamba zadde wano we muri sawaze. Wano nga tuchali mu friendship. Abura ba nyenda ko. Ikoma ona. Mutunu muita ne mutuza ne mugaba munango manyi ikima wo mukwano ikima. Kusinzira ebbanga litubadde tumazenga twagalana. Ngeri jo nkusanze mbwembamba sanze mbwenzi mugamba kitegeeza siri muntu omutuufu tukoleki tubyesonyiwe kale tutuse ku nsonga yennyini ono akukyawa ggwe omutu onawo omukyawa mama oh my lord nekoze akusinga kati esawa zino zennyini esimu zibaita smartphone muzimanyi Zimanyi. Muzirina? Oyina smartphone? Eri watu jirabiko. Ate goliwe watu jirabiko. Kati sento zi wangu watu genda kabila masimu gamwe buli omutu la wabate mwenye ya dayinamu ya deka meseji ya kuo wenzi ya domutu mwela gamba anti ya mwagala. Trova muli royo at each other. Mwishita gedecho? Kabila simu. Kabila simu zitu kabila numuloka mwangu la sinu. Watu inamu ya de message. Turaba chiyo yogera chitufu. Limu esigwa. Turaba chiyo yogera mtufu mwesigwa. Choka choka tandike nani? Simu. Tutandike na hawe. Ze simu ya yanga tate. Choku jikibira. Just simu ya yanga. Teka tiruachi. Mba. Chii. Teka just kazanyi. Weko tukazanyi. Laba ntubanji wa kazanyi. Era abantu bangi bakifunye mu aba wangu de sente era onagenda ku YouTube channel fajita oditv jesanga ya kaseta kaitivu nya abantu baka wangu da kaseta ako we bali kutwagala we bali kulaba oditv tukwebaza kubanga travide bangali ndo yanalo na kuvaitwa tandika mu 2021 tukwebaza kubanga wadde we komira ku oditv twakoze YouTube channel empya bajita ODI Films. Otaipi kichigambo ODI Films. Tukusaba support jiu tuwade wanogendula wene filmu za feze. Tuwata natiso kukolela kuchane yueta ODI Films. Mbia nkwega hili denku sababu sabi. Wagizi botu wade kwa ODI TV. Nekuchane nugendo jivisting. Katona ma continuing na video. Weba ninyo kutuagala. My name is Jaxtia. Nkweba za. Oro wagizibu ebanga lyonna lyobadde naffe nkusuubiza ne kweno gy'ogenda okugenda ko subscribing ODI Films kigenda beera kye kimu ojja kunyumirwa buli kiriyo.